Okusokera ddala njala okusooka okubaza abakomredi mwe bakola video okwetola ensi yonna nga zankyukakyuka baba nnyo baleetera. Tukyali mu njega y'okuba nti baagala kusiba misango gya butujjuko president. Ngenda basaba tu concentrate ku kintu ekyo. Lwaki? Museveni nga wazaakola emirimu gye egy'okusiba amatu g'embuzi ku bantu baatayagala abaliisengo era wayagala okukolako president. Naye twakyanguide ne tukikuba era kyafunyemu kye tuyita setback ne tannawummula abatabaddeko kambategeeza oba batafunye bintu bino. Museveni tayagala Robert Kyagulanyi Ssentamu mutuuka mu kalulu ka 2026 either amwagala mufu oba nga mutaddeko emisango gya treason. Emisango gya treason agenda gye muteekako atya? Mwaluwa gyagaana era ne mundu zaffe tukyazikubanja. Kati bwe yakwata bano baganda baffe n'abateeka mu kkomera emyaka 4 nga tebaliko musango gwonna. Kati olw'okuba nti mu kkomera omuntu bw'abeera ekituufu kiri nti kkomera ffenna tulimanyi omuntu atuuka ekiseera ne yeekyawa. Museveni anyigiriza abaana bano ate n'ayagala bakkirize emisango gino bakkiriza emisango automatically aba afunye enkwaso gy'agenda okukwasiza mu pulezidenti amuteeka emisango nti anti baali bamugobera bakkiriza gyebatumanga okutega bbomu n'okukola ebyokulwanyisa akole ki amuteekeko emisango egyo. Naye ndoza njagala munzikirize mwenna mukkiriziganye naye okuva lwe twakubye programu ya Museveni eya Ssemwine Iso ey'abasibe abasibe twabavuddeko ntukuba Museveni mwazzemu okuwulira ekintu kyonna nga bakyogerako ekyabasibe kabere Fullfigure nga akyogerako. Kati lwaki twakikubye? Nabagamba ng'oyagala okumanya nti abasajja bano okutegera kwabwe kwa munguuba era beekuba nnyo ggoolo. Nabanyumiriza ono bwe yayogedde ekigambo kino ono bwe yayogedde bakkiriza te emisango bagize era bagambe mu kooti omwana bayimidde ne bagamba mbu bagala Bobi Wine yatulagira ng'okola ebintu bino era Bobi Wine y'omu ku batusibisa abantu bagandi Museveni yabasatu bagandi gena gavumenti abaana bano tebabakwata emisango gya byabufuzi si political prisoners abo n'oganda boza political prisoners tebajja bakumbu abaana bano bagamba bakwatibwa ne bomu enkolerere ze bakkiriza bakwatibwa n'amasasi ge bakkiriza abaana bano si baluganda nti baba bajja wamu baba bajjanga mu bifo ebyenjawulo abaana babasanga nga bateze bomu bo bennyini baatulisaako ezimu ne batusa n'emmotoka za poliisi era babyeyogeredde awatali kubakaka awatali kubagamba nti mwogere kino oba mwogere kino gwayagala abaana babendi basibe oyagala basibe paka ddi Bobi Wine bano abaana baddaga babeera eruzira paka ddi. Tugamba nti kamwa kabi kassa siroganga. Weewalanga nnyo omupangisa apangisa obwongo okupangisa obwongo bw'obutwala gw'onoosigala ng'omutwe mukalu. Wattu kyereka lwato nti Museveni apangisiza emitwe gy'abantu n'atula mu butuuzi n'agikoleramu emikolo gy'ayagala. Ono nno bw'ayogera seewuunya kubanga already ye baagenda okupangisa omutwe gwe ate muntu baasangamu ntuumu y'akadoma kati n'abanga yaali yawunkiddamu. Museveni apangisiza emitwe gy'abantu mingi nnyo n'agikolamu by'ayagala. Naye ate ono seewuunya already baasanga omutwe mupangise nga mulimu kadoma kwe kwogera ebigambo bino. Kati tukimanyi nti bw'okwata abantu ku fayiro ebeerako abantu 10 na abantu bafe bawambibwa abali mu musango gwa treason abali mu military court era bali mu makomera bavunaanibwa tebalina misango. Bw'obanyigiriza ne bagaana wakkirisizaako abantu nga 3-4 fayiro eriko abantu 18. Kati abaagaanye nga bamaze okutegeera wulira Baram bye yayogedde wano waggweramu akazannyo abaagaanye wulira Baram bye yayogedde era abo abatemu ab'ebijambiya nga ate temwagala kwetonda mubeereyo era nsaba gavumenti abatakkiriza misango babasindike mu kooti. Kawedde mudda. Baram, go and eat your mother something in your boss's voice, Museveni. Baram baruga Baram bakapa mahara. Kakuwedde koda. Go and eat your mother something in Museveni's voice. First and foremost, omuntu agamba nti wasoma kero mugumyeko nga tasobola conductinga mutwego
kumanya public kiche yogera na kusoma history kitegezo bwasomera bwerere bagambe byafa yeddiringana history repeat itself. Why? Whatever you are doing and whatever Fullfigure is doing has been done by other Museveni's regime, but where are they? They are nowhere to be seen. Because because sometimes when things goes wrong, whoever was in that deal, Museveni eliminates each and every one because you've messed up his plans. So wavudde n'ogamba nti buli abadde eyaganye okukkiriza omusango gavumenti ya Museveni yakaji egenda musiba ku ki kubanga kote egenda kugamba yes we have 18 suspects on one case, on the same case, but 3 accept the case. The 15 refuse to accept the case. Kati omusango ogenda good driving otya. Kubanga already it's in history. Besije abandi bonna babasibyeko emisango gy'ekisiru sisime yakwata abaana sima yali muyeekera ogenda okuvunga ebintu bya kisiru nnyo. The same thing mwagala okukola Robert Kyagulanyi Ssente bimwamukola Arua kwegamba mmwe temuyigirako ddala obuzibuli bwe buti alina amaziba akagabagamba olwaliro Museveni ne family n'abali mu regimu eno mwenna abaaka bano temwali meant kubeera mu office ezo. You are not meant to be in those offices. Politically, naturally, you are not meant to be in those offices. You are thinking a capacity. Everyone see no. Temusobola kubanga bobo ogenda okukola ekintu tukiyita okwefumiitiriza osooka n'obwefumiitiriza ngenda kukola ekintu kino kyekikivaamu. Public gye tulimu ekyali public ey'omu 60s ey'omu 80s ey'omu 90s. Tuli mu 2024 in the .com era ewali internet whereby people they can speak their minds and we have evidence and you still come and cook your fake stories that you want to blackmail Kyagulanyi Ssente because you want to block him from stand against Museveni. Tebijja kukola history wali nga musibako abantu ebintu ebikyamu kubanga tukimanyi information weri. Kambadde mu voice note ya Baram ng'abaana baaganye bwe yanyiize kati onyiiga ki kuliko mwanyi okuwulira abo abatemu ab'ebijambiya nga tetemwagala kwetonda mubeereyo era nsaba gavumenti abatakkiriza misango babasindike mu kooti. Nzize mbasomesa ebintu bingi nnyo. Omuntu mwayogerera ekigambo ng'akyogera n'obulumi omuli ku mutima obuwanga obudde n'owuliriza ekigambo kino akijje ku mutima. Bw'owulira enjogera ya Baram abanga agamba embwa zitikubya omupiira bakati tuzzeeko kino problem n'abagenzi be batyo baali ekisookera ddala mulina kye mutamanya. Bobo ina sirimu wabera signs and symptoms. Mukimanyi nti regime eri kale bwerebwe signs and symptoms zimaze okulaga weziri. Olw'okuba nti mmwe you are not meant to be in those offices temusobola kulaba indicators. But one of you, that is General Kahindo Tafire Mavia Kuku, he had already on several occasions warned you. Because for him, he knows exactly what is coming. Your regime is overdue. Torture and kidnap is not working anymore. You were in that office on the will of the people. If the people decide that we are no longer interested in you to be that